obukadde bwa siringi za Uganda 2 bebuteddwa mu sako ya kakira kopya ndaye farmers okuyamba bammemba okwewola ssente zino basobose okutumbula ennima y'omulembe okusobola okufuna emmere emala mu maka gaabwe wamu n'obulunzi obuva mu matta ge banywa wamu n'okutunda baka w'essaza lye Buyamba Javira Ssemwanga akubiriza bammemba ba sako eno okwoza ssente z'abawadde nga bakozesa obwesigwa ku ba sako yaabwe era bakole ennyo batereke wamu n'okusonda kuba omuntu agaggawala asooka kusonda n'okushonda nyowe tinkwikirizana nabakugira ngu obugiiga tikushonda abo n'abashuma obugiiga n'okushonda obugagga kushonda n'okwata katono n'otereka konka bugubugu timurro tutandise ne sente entono zijja kuwera mungereho mbaka Javira asabye bammemba ba sako okwawula ebyobufuzi mu nkulaakulana okusinga okugamba nti tukole kino mangu munoonya bugagga bwe mugoba si bwe kiri munoonya kukyusa kitundu kyammwe temumagaamaga mugenda kufuna ebigambo bingi naye mubeere focused temuleeta bantu batali ku mulamwa gwe muliko bwe munaatabula omulamwa mulamwa gwa nkulaakulana nemukuteeka mu nti ono yawagira Javira yabajja yekka mugenda kuba muleese eki ampire safari ng'essente wa sako eno yeebazizza omubaka Javira olw'okuwa wa ssente era n'ategeeza nti sako eno yakuyamba nnyo abalimi n'abalunzi okwewola ssente okusobola okuyimirizaawo obulimi n'obulunzi mu kitundu kino obulungi obuli mu kaceera sako oba obuli mu sako omuntu buli lw'ogenda mu sako toyinza kwegomba kugenda mu ssente zino ze bayita ez'embaata kuba essako ebeera nga ewola omuntu kapasenti katono kangeze singa bakuwa emiliyoni emu omwezi oba oteeka musingisa emitwalo esatu abamu ku bammemba n'abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti badde balina okusomoza obutabeera na banka mu kitundu kino ekiwa omwaganya bawola ssente okubatwalako ebintu byabwe bwe batyo ne basaba nnaabo okwettanira okutereka wamu n'okwewola nga bweguluddwawo Honorable Javira nkakasa egenda kutumbula abalimi n'abalunzi lwa nsonga abalimi abasinga eggombolola eno yawaki y'abalimi era y'abalunzi bagenda kuteekamu akasente kaabwe bakewole baddemu bagule ebirime basuubule bafune ku ssente tulina okusoomoozebwa kunene nnyo nga waliwo mu kitundu essente ze bayita ez'embaata omuntu ajja n'akwata akasente n'akakuwa n'akuteekesaamu amagoba mayitirivu nnyo batutta ebintu by'abantu biyitirivu nnyo mu mbeera eyo ey'embaata mu ggombolola eno yonna eyeekakyera temuliimu sako temuliimu nkola ya banka olwekyo tulina omukisa munene nnyo okuba tutandise mu nkola eno eya banka egenda okugasa abantu bonna